buli muntu abeerako n'ekyokulya ekimanguyira okufumba. Naye waliwo ebuuzizzaako baserebu baffe abo bo bafumba bafumbira ku maka gaabwe. Olwaleero nno kwaniriza mu kufumba kuba agenda tufumbira mukugu. Eyakuyimbira akayimba kali omwami we yateranga nadde waka n'alya kujja afumbye. Si mulala. Evelyn Langu era mukano genda kubuza kuba kulawa ku Bukedde. Abalabi ba Bukedde TV musibe mutya, mwasuze mutya, muli mutya gye muli yonna. Teesinza okumanya omukugu olwaleero agenda ekyo kiki wayitira omwami adde afumba ogenda tufumbira ki? Onakiraba? Nakiraba. Ekitugambika oyo agenda okulaba ku Bukedde naye ategekaga ono kiki agenda tufumbira agenda kifumba atya? Ngenda kufumba pilao olwaleero n'ebigenderako. Pilao oteekamu ekyo omwami kyasinga okwagala. Kyekiki wamuyitira? Sikyasinga okwagala naye nakyakyagala. Kati ebintu byaffe bino tugenda bifuna tutya betufumbisa pilao? Ebintu waliwo k'ebimu essaawa zino waliwo ebitaliiwo banyina kugenda mu katale n'embigulayo. Tugenda mu katale? Mu katale ngenda side ze kansanga. Kale katugende mu katale ate tweyune ekiyungu tulabe Evelyn bw'agenda okuteekateeka pilao. Mkulikeyo mkatali. Tukumiyotra vetuwe pinze vile chetueta go kufumbe cha pilao. Ila go mfumbe wa pilao. Ndoza wete gese. Ni uta fetu kendo kwe santi tu agamba. Ntibetufu wetu tekabe tufumba na obote geka. Mbao chaluwa kumacha. Obote gese chogendo kujudila bantubo. Katu ingile fumbilo ya Evelyn. Tumaze kuyingira mufumbiro abafumbi apira otwetegese katika twegachi kumufumbi tulabate birungo ki
ebirala byatatulaze nga bino manya abafumbi babeeramu n'obukodyo nga alinako yeesigaliza naye bw'otuuka ku soosi oba olaba buli kintu otuleetedde ebiki ebya pilao tubimanye ndeseyo obutungulu ndeseyo katungulu kicumu uno ndeseyo chukamba ndeseyo enyaanya ndeseyo omuceere ndeseyo ne tomato paste vinegar wayo ne pilao masala chukamba ne vinegar bigenda mu pilao ebigenda mu kachumbali bino tyako kachumbali yeah. Okay. Kati pilao nyama katungulu tomato paste ne pilao masala yeah. Nga utulia nda kusosamu nyama mu buto nja kububiraba katungulu kanta iya yeah, tukajia kuta omufumbi ate nga ddala mukyala abakyala tuguma Kulide tomato, ngate kuli nyanya zine ndale ntoguze. Nyanya siziguze, kutsa tomato paste na kuanga tomato paste na zo nyanya. Kwa zo nongose. Bikola chichimu. Bikola chichimu. Kano mwenze kulira katungulu chumwana chavula wana kwa wakari wana tunyazi kula mjuisi Obutungulu abantu abawapilao babusalanga busimba lwaki osaziba obusalanga bwetoloo nti nze bwange mukozesa kwa pilao mutekamu kwa mpilao obutungulu bwona bwona kasita bwera nga buyidde kyeshu bwa kachumbali obusemba munda obusemba kungulu mutekamu ki mutekamu mchere Nina kusokera nawo mpike ko. Ubika ko ngamta demo munyu. Iya. Mzola kuva mu yo starch. Ndiye kutiamba kujja mu starch. Ndiye kama munyu, imana ne mboza. Imana ne kama vinde gana tobuka. Mira ko omunya nembuta wabula weda nizi ngai mama kachumbali tungulu ngaligenda kubalirene nali meketa ntia mna embwa ulabo enti amazo kula ka salad ka kawedde no omunya bagunya omunya gunya mbako kupanga gukulinyango bukerenda nyamba ko mukomegula obutungulu buno Kisese kachumbali na tunda tani kapira. Anti kwa kabeda wewe na kadi ready. Wajira ngati tuli abuli. Kabika kwa wali ya bali. Nazo kakola. Bia tuli abuli. Nina teka mu vinegar. Vinegar limo tu nyo na e. Okay. Tuga na mazi. Ngaiwa. Vinegar. Ayamba kutohuka. Hey, abutungu wafufunye abutega. Ela puta que só a minha. Vai dar para chuca. Munche na chulide nga chivuga abasubira kachumbali. Onyanya, nyanya, katungulu. Atenga busale sale buli piece obutini. Sezza choga. Ninda batuyiga kufumba. Kati buleka buli mulundi weyo ne chipeche tuyiga. Ndio katabu kachumbali owo butungulu ne chuka. Ezo nyanze ngo kumpa omeda. Nzenganze. Era ndoza noli gwa gambo okuddeka. Era yina muone. Ansa kola gwa mama. Kole ki? Era tulinze okulaba tulaba omukyala tegali saka pidawo. Agenda kuva mu katia. Wolereze oba tumukomya ewaka oba tumugamba. Ogira ogenda ko mu hoteli. Tasobola genda yinyabo.
Kati tugenda kiraba. Amina, si kibi. Bukedde TV koli. Tufumba. Kati nikabeda kamala. Kachumbari wangu mwenja gara nze nyanze kena mwika hapa mtereka wali ya libari meza ni nda pili ya kupaka ranaja kati mwakuta nika okusala sali nyuma ya kachumbali wagwa atagumala okufumba atodde mukusala sala obo ogenda kulya buli nika kati Eva obira mukuyimba omwami wayagala ajalie ufumba ndi nga tuli kuba kati otufumbi de oli tukedde sebuli sawa anti nombera mukufumbuli mubuli sala anti nombera mukuyimba okuyimba bimanyi bila bya chiro mbozi weekends ngo inayo mukola abatagenda kulya kubo ogenda kera bukezi eri banjudde neddokera nnyo nomufumbira ane kange mmere idene kati owange tabira wano nti abira obisawa niwe aba wali ngera ne nkolachi nemufumbira baba wali iroge na fumbira nga tabira munsi muno nainga baba zenga wali okay ata umwe muli mukintu anti umwana lagu tufumba kapira abo banage gali ku Bukedde TV ero mchalon gwaze waka tayadi size nyame nebera mwenja uletya ngajagadde yimba ne yapira okubanga yapira obagamba ne bakwa akanyama akere kubanga sino njikwango lyo mchere no tandika ku anti ngosanze gumba nane bali bamu nali mbanga enda djam awamba wenyendo koma anti ngosanze gumba nane bali bamu nali mbanga enda djam Karabira tufumbira kigero ki ekyo mukyere. Ndafumba kiremu. Enyama. Kiremu enyama, kiremu omukyere. Kabire mu nyasa yana. Bambi we bali. Kani yanze nga sina manya nga ne tunnalia. Tete munnalia eh. Sina nje nyo na yo yanza. Kubanga naka mwenye mwenye akali ku face. Kyogi nufumba kiko kuoma. Ndana. Olabye nti naye alimu ekyenjawulo era gwe mukwano adeebuuza nti bano baserebu bakola baki babafumbira tebagenda mu katale olabye agenze neegulira ebintu bye atufumbira pilao katugenda okuwummulako jukira nawe osobola otufumbira ate tugenda baletera gwe buli gw'olowooza nti tafumba ogenda kulako ng'afumba genda musimu wandikira obubaka wandika ofumba lekawo akabanga oweereze 18:38 ogambe nti gundi oyo wenjagala atufumbire ajja kufumba katuveeko mu bulango